nakatuka tulina okuzaayo ssente ezo we twazifuna ne batugamba twagala muyite abakulu ba districts zonna we babayita ne bagala ssente twagala kuzizza mu byabulamu ne bayita abalina obuzibu mu byobulamu owaabuyukwe Honorable Kigongo na presentinga case ye n'oweebusoolwe era be basobola okuwangula era ssente bazigabanyamu ezimu ne zijja wano e Lugazi endala ne zigenda e Busoolwe. Twagala okwebaza gavumenti ya Uganda otukolera eddwaliro tulikubeerako mu ngalo. Njagala mpita yakujja n'obuzibu n'abasirikale baffe tugambe mufo kyokugenda abasirikale batukoze be batudda somero ga primary baabye obwana bwaffe abasomesa mwebale okumanya ensonga eno n'ejjono luli mutwali ffenna chairman wa boda boda naye mulina wano waliwo kibiina kyange kyonna ekyalugazi tulese twagala tulabe okuva luli feno Buyukete battalion ejjaguza ennaku 3 yatandika lwakubiri lwakusatu leero lwakumeka lwakuna leero tuyisize ekivulu abantu ba bulijjo mwebalire ddala ne baganda baffe mwebale kumanya nti mutuufu tulwanira ekintu kitya obulamu kintu kikulu nammwe waka mukole obutandaalo ewaka tuzimbe obutandaalo tulongoose enzija zaffe tuseparatinga obuveera naki n'ebisaaniiko obucupa buno twafuna leero muzeeyi tumwebaze nnyo yayita kampuni ezijjawo obucupa ate tunaakuuma kitunayinda ki nga temukola ki tuba tubagala nga muli balamu mulina akasente mulina mwegatte mu bibiina ebyawamu ate nga tugolaganira waki wamu fe tuli baana bammwe twogera nammwe ate nabana abaana abataba amasomero tubeebaza okutwegatta kuva mmwe eno ofiisi gye ndimu olwaleero mumwe wali waja gwenjagala njikole ki njikwase ninagikukwasa ntya nga tomanyi ggwanga lyo oteekuba okulaba nti emikolo gino gyonna nga giri organized ate nga tukikola bulungi netuuka ku nkomerero nga tukikola bulungi nga bwe mbagambye nga olwaleero lwakwebaza era nebaziza buli mumu yenna nga abadde wano aba Juliana Secondary School, Gordon Primary School, NM Brigade, Councillor Honorable Bill, aba security banange, aba prison n'aba police, aba maje benyini kubanga nawe bekwadde mboka boda councillors chairman LC1 oluda gwambadde sinaku era twagala okwebaza olw'omukwano guno kyensobola bakubiriza kimu okwagala eggwanga lyo kikulu nnyo okwagala eggwanga lyo gwe kennyini weeyagale ate oyagale ki eggwanga lyo kikulu nnyo tulinako wano ba patriots I love Uganda. Vote patriot. We love Uganda. Patriot. I sacrifice for Uganda. Patriot. I'm loyal to Uganda. Patriot. I love my soul. Kikulu nnyo okweyagala kwagala eggwanga lyo ate n'okwewayo kulwaki kulwa eggwanga lyo.